Olubereberye essuula emu. Olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njereere nga yeetabuddetabudde, n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba. Omwoyo gwa Katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi. Katonda n'ayogera nti, wabeewo obutangaavu, ne wabaawo obutangaavu. Katonda n'alaba ng'obutangaavu bulungi. Katonda n'ayawula wakati mu butangaavu n'ekizikiza. Katonda obutangaavu n'abuyita emisana, n'ekizikiza n'akiyita ekiro. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olumu. Katonda n'ayogera nti wabeewo ebbanga wakati mu mazzi, lyawulenga amazzi n'amazzi. Katonda n'assaawo ebbanga n'ayawula amazzi agali wansi w'ebbanga n'amazzi agali waggulu mu bbanga. Bwe kityo bwe kyali. Katonda ebbanga n'aliyita eggulu, ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwokubiri. Katonda n'ayogera nti amazzi agali wansi w'eggulu gakuŋŋaanire mu kifo ekimu, olukalu lulabike. Bwe kityo bwe kyali. Katonda olukalu n'aluyita ensi, n'ekuŋŋaaniro ly'amazzi n'aliyita ennyanja. Katonda n'alaba nga birungi. Katonda n'ayogera nti ensi emere ebimera, omuddo ogubala ensigo, omuti ogw'ebibala ogubala ebibala mu ngeri yaagwo, ogulimu ensigo yaagwo ku nsi. Bwe kityo bwe kyali. Ensi n'emera ebimera, omuddo ogubala ensigo mu ngeri yaagwo, n'omuti ogubala ebibala ogulimu ensigo yaagwo mu ngeri yaagwo. Katonda n'alaba nga birungi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwokusatu. Katonda n'ayogera nti wabeewo ebyaka mu bbanga ery'eggulu, byawulenga emisana n'ekiro, bibenga ng'obubonero, n'ebiro, n'ennaku, n'emyaka. Bibenga ng'ettabaaza mu bbanga ery'eggulu, byakenga ku nsi. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'akola ebyaka bibiri ebinene, ekyaka ekisinga obunene okufuga ng'emisana, n'ekyaka ekitono okufuga ng'ekiro era n'emmunyeenye. Katonda n'abiteeka mu bbanga ery'eggulu, byakenga ku nsi, bifuge ng'emisana n'ekiro era byawule ng'obutangaavu n'ekizikiza. Katonda n'alaba nga birungi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwokuna. Katonda n'ayogera nti amazzi gazaale ebyewalula bingi ebirina obulamu, era n'ekibuuka kibuke ku nsi ne mu bbanga ery'eggulu. Katonda n'atonda balukwata abanene na buli ekirina obulamu ekyewalula, amazzi kye gaazaala mu ngeri zaabyo, na buli ekibuuka ekirina ebyoya mu ngeri yaakyo. Katonda n'alaba nga birungi. Katonda n'abiwa omukisa n'ayogera nti mweyongere mwale, mujjuze amazzi ag'omu nnyanja, era n'ebibuuka byeyongere mu nsi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwokutaano. Katonda n'ayogera nti ensi ereete ekirina obulamu mu ngeri yaakyo, ente n'ekyewalula n'ensolo y'ensi mu ngeri yaayo. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'akola ensolo y'ensi mu ngeri yaayo, n'ente mu ngeri yaazo, na buli ekyewalula ku nsi mu ngeri yaakyo. Katonda n'alaba nga birungi. Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu, n'ente n'ensi yonna, na buli ekyewalula ku nsi. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera, omusajja n'omukazi bwe yabatonda. Katonda n'abawa omukisa. Katonda n'abagamba nti mweyongerenga, mwalenga, mujjuze ensi, mugirye, mufugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu, na buli ekirina obulamu ekitambula ku nsi. Katonda n'ayogera nti, laba, mbawadde omuddo gwonna ogubala ensigo oguli ku nsi yonna, na buli muti ogulimu ekibala ky'omuti ogubala ensigo, eri mmwe gunaabanga mmere, n'eri buli nsolo ey'oku nsi, na buli ekibuuka waggulu, na buli ekyewalula ku nsi ekirimu omukka omulamu, ngiwadde omuddo gwonna omubisi okubeeranga emmere. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'alaba buli kyakoze, era laba kirungi nnyo. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olw'omukaaga.
ne biggwa okukola eggulu n'ensi n'eggye lyabyo lyonna. Katonda n'amalira ku lunaku olw'omusanvu emirimu gye gye yakola, n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gyonna gye yakola. Katonda n'awa omukisa olunaku olw'omusanvu n'alutukuza, kubanga olwo lwe yawummuliramu mu mirimu gye gyonna Katonda gye yatonda gye yakola. Bwe liti ezadde ery'eggulu n'ensi bwe lyatondebwa ku lunaku Mukama Katonda lwe yakolerako ensi n'eggulu, na buli muti ogw'omu nsiko nga tegunnaba kubeerawo mu nsi, na buli muddo ogw'omu nsiko nga tegunnaba kumera, kubanga Mukama Katonda yali nga tannaba kutonnyesa nkuba ku nsi, so nga tewali muntu alima ensi. Naye olufu ne luli nnyo okuva mu nsi ne lutonnya amazzi ku nsi yonna. Mukama Katonda n'abumba omuntu n'enfuufu y'ensi, n'amufuuwamu mu nnyindo omukka ogw'obulamu. Omuntu n'afuuka omukka omulamu. Mukama Katonda n'asimba olusuku mu Adeni ku luuyi olw'ebuvanjuba, n'ateeka omwo omuntu gwe yabumba. Mukama Katonda n'ameza mu nsi buli muti ogusanyusa amaaso omulungi okulya, n'omuti ogw'obulamu wakati mu lusuku, n'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Omugga ne gusibuka mu Adeni okufukiriranga amazzi mu lusuku, ne gwawukanamu ne gufuuka emitwe ena. Ogw'olubereberye erinnya lyagwo Pisoni, ogwo gwe gwetooloola ensi yonna eya Kavina erimu zaabu. Ne zaabu ey'omu nsi eri nnungi, mulimu n'eddoola n'amayinja sokamu. N'erinnya ly'omugga ogw'okubiri Gikoni, ogwo gwe gwetooloola ensi yonna eya Kuusi. N'erinnya ly'omugga ogw'okusatu Kidekeri, ogwo gwe guyita ku mabbali g'e Bwasuli. N'omugga ogw'okuna Fulaati. Mukama Katonda n'atwala omuntu n'amuteeka mu lusuku Adeni alulimenga alukuumenga. Mukama Katonda n'alagira omuntu n'amugamba nti buli muti ogw'omu lusuku olyangako nga bw'onooyagalanga, naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kufa. Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeera nga yekka, n'amukolera omubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'akola n'ettaka buli nsolo ey'omu nsiko na buli ekibuuka waggulu, n'abireetera omuntu okulaba bw'anaabiyita. N'omuntu buli eyayita ekitonde kyonna ekiramu, eryo lye linnya lyakyo. Omuntu n'abituuma amannya buli nsolo n'ekibuuka waggulu na buli nsolo ey'omu nsiko, naye omuntu nga tannalaba mubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'aleetera omuntu otulo tungi ne yeebaka, n'amuggyamu olubiriizi lumu, n'azzaawo ennyama mu kifo kyalwo. Mukama Katonda n'azimba olubiriizi lw'ajje mu muntu okuba omukazi, n'amuleeta eri omuntu. Omuntu n'ayogera nti, ono nno ly'eggumba erivudde mu magumba gange, y'ennyama evudde mu nnyama yange, naye anaayitibwanga mukazi kubanga ajjiddwa mu musajja. Omusajja kyanaava ng'aleka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we, nabo banaaba ng'omubiri gumu. Bombi baali bwereere, omusajja ne mukazi we, so tebaakwatibwa nsonyi. N'omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko ze yakola Mukama Katonda. Ne gugamba omukazi nti, bw'ati bwe yayogera Katonda nti temulyanga ku miti gyonna egy'omu lusuku. Omukazi n'agamba omusota nti ebibala by'emiti egy'omu lusuku tulya, wabula ebibala by'omuti oguli wakati mu lusuku Katonda yayogera nti temugulyangako newankubadde okugukwatangako muleme okufa. Omusota ne gugamba omukazi nti okufa temulifa, kubanga Katonda amanyi nti olunaku lwe muligulyako mmwe amaaso gammwe lwe galizibuka, nammwe mulibanga Katonda okumanya ng'obulungi n'obubi. Omukazi bwe yalaba ng'omuti mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso, n'omuti nga gwakwegombebwa okuleeta amagezi, n'anoga ku bibala byagwo n'alya, n'aweera ne ku musajja we naye n'alya. Amaaso gaabwe bombi ne gazibuka, ne beetegeera nga baali bwereere, ne batunga amalagala g'emiti, ne beekolera ebyokwambala. Ne bawulira eddoboozi lya Mukama Katonda ng'atambula mu lusuku mu kiseera eky'empewo. Omusajja ne mukazi we ne beekweka mu maaso ga Mukama Katonda wakati mu miti egy'omu lusuku.
Mukama Katonda anayita omusajja n'amugamba nti oli luyiwa. N'ayogera nti mpulidde eddoboozi lyo mu lusuku n'entya kubanga mbadde bwereere ne neekweka. N'ayogera nti ani yakubuulira nti obadde bwereere? Olidde ku muti gwe nakulagira obutagulyangako. Omusajja n'ayogera nti omukazi gwe wampa okubeera nga nange yampadde ku muti n'endya. Mukama Katonda n'agamba omukazi nti kiki kino ky'okoze? Omukazi n'ayogera nti omusota gunsenzesenze n'endya. Mukama Katonda n'agamba omusota nti kubanga okoze kino okolimiddwa gwe okusinga ensolo ez'omu nnyumba zonna n'okusinga buli nsolo ey'omu nsiko. Onootambuzanga olubuto, onoolyanga enfuufu ennaku zonna ez'obulamu bwo. Nange obulabe n'abuteekanga wakati wo n'omukazi era ne wakati w'ezadde lyo n'ezadde ly'omukazi. Ezadde ly'omukazi liri kubetenta omutwe, naawe oliribetenta ekisinziiro. N'agamba omukazi nti okwongera n'akwongerangako obulumi bwo n'okubeerangako olubuto. Mu bulumi mw'onoozaaliranga abaana n'okwegombako kunaabanga eri musajja wo, naye anaakufuganga. N'agamba Adamu nti kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi wo n'olya ku muti gwe nakulagira nga njogera nti togulyangako, ensi ekolimiddwa ku lulwo, mu kutegana mw'onoggyanga ebyokulya ennaku zonna ez'obulamu bwo. Amaggwa n'amatovu geeneekuzaaliranga, naawe onoolyanga omuddo ogw'omu nnimiro. Mu ntuuyo ez'omu maaso go mw'onooliranga emmere okutuusa lw'olidda mu ttaka, kubanga omwo mwe waggibwa, kubanga oli nfuufu ggwe ne mu nfuufu mw'olidda. Omusajja n'atuuma mukazi we erinnya lye Kaawa, kubanga ono ye nnyina waabo bonna abalamu. Mukama Katonda n'akolera Adamu ne mukazi we ebyambalo by'amaliba n'abambaza. Mukama Katonda n'ayogera nti, laba, omuntu afuuse ng'omu ku ffe okumanya ng'obulungi n'obubi. Kaakano aleme okugolola omukono gwe okunoga ku muti ogw'obulamu, okulya okuwangaalanga emirembe n'emirembe. Mukama Katonda kye yava amuggya mu lusuku Adeni alimenga ettaka mwe yaggibwa. Bw'atyo n'agoba omuntu n'azzaamu ebuvanjuba mu lusuku Adeni bakkerubi era n'ekitala ekimyansa ekikyukakyuka okukumanga ekkubo ery'omuti ogw'obulamu. Adamu n'amanya Kaawa mukazi we, n'abeera olubuto, n'azaala Kayini. N'ayogera nti, mpeereddwa omusajja eri Mukama. Era nate n'azaala muganda we Abiri. Abiri n'aba musumba wa ndiga, naye Kayini n'aba mulimi wa ttaka. Awo ennaku bwe zaayitawo, Kayini n'alyoka aleeta ebibala by'ettaka okubiwaayo eri Katonda. Abiri naye n'aleeta ku baana b'endiga ze ababereberye n'amasavu gaazo. Mukama n'akkiriza Abiri ne kyawaddeyo, naye Kayini ne kyawaddeyo teyamukkiriza. Kayini n'asunguwala nnyo amaaso ge ne goonooneka. Mukama n'agamba Kayini nti, kiki ekikusunguwazza era kiki ekikwonoonesa amaaso go? Bw'onookolanga obulungi tokkirizibwenga? Bw'otokola bulungi ekibi kituula ku luggi, n'okwegomba kwe kunaabanga eri ggwe, naawe n'omufuganga. Kayini n'ayogera ne Abiri muganda we. Awo bwe baali nga bali mu nnimiro, Kayini n'alyoka agolokokera ku Abiri muganda we n'amutta. Mukama n'agamba Kayini nti, aliwa Abiri muganda wo? N'ayogera nti, simanyi, nze mukuumi wa muganda wange. N'ayogera nti, okoze ki? Eddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo linkaabirira mu nsi. Kale kaakano okolimiddwa mu nsi eyasamizza akamwa kaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo mu mukono gwo. Bw'onoolimanga ensi okuva kaakano teekuwenga maanyi gaayo. Mu nsi onoobanga momboze era omutambuze. Kayini n'agamba Mukama nti, okubonerezebwa kwange tekuyinzika kugumiikirizibwa. Laba, ongobye leero mu maaso g'ensi era mu maaso go mwe neekwekanga, era n'abanga momboze era omutambuze mu nsi. Awo olulituuka buli alindaba alinzita. Mukama n'amugamba nti, buli alitta Kayini kyaliva awalanwa eggwanga emirundi omusanvu. Mukama n'ateeka ku Kayini akabonero, buli amulaba alemenga okumutta. Kayini n'ava mu maaso ga Mukama n'atuula mu nsi ya Enodi mu maaso ga Adeni. Kayini n'amanya mukazi we,
n'abeera olubuto n'azaala Enoka. N'azimba ekibuga n'akituuma Enoka ng'erinnya ly'omwana we. Ne Enoka n'azaala Iradi, Iradi n'azaala Mekuyayeri, Mekuyayeri n'azaala Mesusayiri, Mesusayiri n'azaala Lameka. Lameka n'awasa abakazi babiri, ow'olubereberye erinnya lye Ada, n'owookubiri erinnya lye Zira. Ada n'azaala Yabali, oyo kitaawe w'abo abatuula mu weema nga balunda. N'erinnya lya muganda we Yubali, oyo ye kitaawe w'abo abakuba ennanga n'omulere. Nate Zira n'azaala Tubalukayini, omuwesi wa buli ekisalo eky'ekikomo n'ekyekyuma. Ne mwannyina Tubalukayini ye Naama. Lameka n'agamba bakazi be nti, Ada ne Zira muwulire eddoboozi lyange. Mwe abakazi ba Lameka muwulire ekigambo kyange. Kubanga natta omusajja kubanga yanfumita nze, era omuvubuka kubanga yambeta entanze. Kubanga Kayini aliwalanirwa eggwanga emirundi musanvu, Lameka aliwalanirwa emirundi nsanvu mu musanvu. Adamu n'amanya nate mukazi we, n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya lye Seezi. Kubanga Katonda yandagirira ezadde eddala okudda mu kifo kya Abiri, kubanga Kayini yamutta. Seezi naye n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya lye Enosi. Mu biro ebyo mwe baasookera okusabanga erinnya lya Mukama. Kino kye kitabo eky'okuzaalibwa kwa Adamu. Olunaku Katonda lwe yatonderamu omuntu, mu kifaananyi kya Katonda mwe yamukolera, omusajja n'omukazi bwe yabatonda, n'abawa omukisa n'abatuuma erinnya lyabwe Adamu ku lunaku lwe baatonderwamu. Adamu n'amala emyaka 13 n'azaala omwana ow'obulenzi mu kifaananyi kye mu ngeri ye, n'amutuuma erinnya lye Seezi. Ennaku za Adamu bwe yamala okuzaala Seezi emyaka 8, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Adamu ze yamala ne ziba emyaka 93, n'afa. Seezi n'amala emyaka 15, n'azaala Enosi. Seezi n'awangaala bwe yamala okuzaala Enosi emyaka 87, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Seezi ne ziba emyaka 912, n'afa. Enosi n'amala emyaka 9, n'azaala Kenani. Enosi n'awangaala bwe yamala okuzaala Kenani emyaka 815, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Enosi ne ziba emyaka 905, n'afa. Kenani n'amala emyaka 7, n'azaala Makalaleri. Kenani n'awangaala bwe yamala okuzaala Makalaleri emyaka 804, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Kenani ne ziba emyaka 910, n'afa. Makalaleri n'amala emyaka 65, n'azaala Yakedi. Makalaleri n'awangaala bwe yamala okuzaala Yaledi emyaka 803, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Makalaleri ne ziba emyaka 895, n'afa. Yaledi n'amala emyaka 162, n'azaala Enoka. Yaledi n'awangaala bwe yamala okuzaala Enoka emyaka 8, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Yaledi ne ziba emyaka 962, n'afa. Enoka n'amala emyaka 65, n'azaala Mesuseera. Enoka n'atambulira wamu ne Katonda bwe yamala okuzaala Mesuseera emyaka 3, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Enoka ne ziba emyaka 365. Enoka n'atambulira wamu ne Katonda, so n'atabeerawo kubanga Katonda yamutwala. Mesuseera n'amala emyaka 1087, n'azaala Lameka. Mesuseera n'awangaala bwe yamala okuzaala Lameka emyaka 782, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Mesuseera ne ziba emyaka 969, n'afa. Lameka n'amala emyaka 1082,
n'azaala omwana ow'obulenzi, n'amutuuma erinnya lye Nuuwa, ng'ayogera nti ono yali tusanyusa mu mulimu gwaffe ne mu kutegana okw'emikono gyaffe olw'ensi Mukama gye yakulimira. Lameka n'awangala bwe yamala okuzaala Nuuwa emyaka 595, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Lameka ne ziba emyaka 777, n'afa. Nuuwa yali nga yaakamala emyaka 5. Nuuwa n'azaala Seemu, Kaamu ne Yafeesi. Awo abantu bwe baasooka okweyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala. Abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi, ne bawasanga abakazi mu bonna be baalonda. Mukama n'ayogera nti, "Omwoyo gwange teguwakanenga na muntu emirembe n'emirembe, kubanga naye gwe mubiri, naye ennaku ze ziriba emyaka 12. Mu biro ebyo waaliwo abanefuli mu nsi, era oluvannyuma abaana ba Katonda bwe baayingiranga eri abawala b'abantu ne babazaalira abaana. Bano be b'amaanyi abaasooka edda, abantu abaayatiikirira." Mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi, na buli kufumiitiriza kw'ebirowoozo by'omu mutima gwe nga kubikwerere bulijjo. Mukama ne yejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi, n'anakuwala mu mutima gwe. Mukama n'ayogera nti, "Ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi, okusookera ku muntu, n'ensolo, n'ekyewalula, n'ekibuuka waggulu, kubanga nejjusizza kubanga nabikola." Naye Nuuwa n'alaba ekisa mu maaso ga Mukama. Kuno kwe kuzaala kwa Nuuwa. Nuuwa yali mutuukirivu nga talina kabi mu mirembe gye. Nuuwa n'atambulira wamu ne Katonda. Nuuwa n'azaala abaana 3, Seemu, Kaamu ne Yafeesi. Ensi n'eyonooneka mu maaso ga Katonda, ensi n'ejjula eddalu. Katonda n'alaba ensi ng'eyonoonese, kubanga ekirina omubiri kyonna kyali nga kimaze okwonoona ekkubo lyakyo ku nsi. Katonda n'agamba Nuuwa nti, "Enkomerero ya buli ekirina omubiri etuuse mu maaso gange, kubanga ensi ejjudde eddalu ku lwabwe. Kale laba, ndibazikiririza wamu n'ensi. Weekolere eryato n'omuti goferi, osalangamu ennyumba mu lyato, osiige munda ne kungulu envumbo. Bw'otyo bw'okolanga, emikono 300 obuwanvu bw'eryato, n'emikono 5 obugazi bwalyo, n'emikono 3 obugulumivu bwalyo. Osalangako ekituli ku lyato, era ng'omukono gumu bw'olimala waggulu, n'omulyango gw'eryato oguteekanga mu mbirizi zaalyo. Okola ng'eryato nga lirina ennyumba eya wansi n'ey'okubiri n'ey'okusatu. Nange laba, nze ndireeta amataba ag'amazzi ku nsi okuzikiriza ekirina omubiri kyonna ekirimu omukka ogw'obulamu wansi w'eggulu. Buli ekiri mu nsi kirifa. Naye ndiragana endagaano yange naawe, oliyingira mu lyato gwe n'abaana bo ne mukazi wo n'abakazi b'abaana bo wamu naawe, ne mu buli kiramu mubiri n'omubiri byonna bibiri mu buli ngeri by'olireeta mu lyato, biryoke bibeere ebiramu awamu naawe, biriba ekisajja n'ekikazi. Mu bibuuka mu ngeri yaabyo, mu nte mu ngeri yaazo, mu buli ekyewalula eky'omu nsi mu ngeri yaakyo, mu buli ngeri bibiri birijja gy'oli, bibe ebiramu. Naye weetwalire ku mmere yonna eriibwa, ogyekuŋŋaanyize, eriba mmere gy'oli gwe nabyo." Nuuwa n'akola bw'atyo nga byonna Katonda bye yamulagira bw'atyo bwe yakola. Mukama n'agamba Nuuwa nti, "Yingira gwe n'ennyumba yo yonna mu lyato, kubanga nkulabye ng'oli mutuukirivu mu maaso gange mu mirembe gino. Mu buli nsolo ennongoofu, twala 77 ensajja n'enkazi yaayo, era ne mu nsolo ezitali nnongoofu 2 ensajja n'enkazi yaayo, era ne mu bibuuka waggulu 77 ekisajja n'ekikazi,
ezzadde liryoke libe eddamu ku nsi yonna. Kubanga oluvannyuma lw'ennaku omusanvu, nze nditonnyesa enkuba ku nsi ennaku 40 emisana n'ekiro. Nange ndisangula buli kintu ekiramu kye nnakola okuva mu ttaka. Nuuwa byonna n'abikola nga Katonda bwe yamulagira. Naye Nuuwa yali nga yaakamala emyaka 6 amataba ag'amazzi bwe gaabeera ku nsi. Nuuwa n'ayingira n'abaana be ne mukazi we n'abakazi b'abaana be awamu naye mu lyato olw'amazzi g'amataba. Mu nsolo ennongoofu ne mu nsolo ezitali nnongoofu ne mu bibuuka ne mu buli ekyewalula ku nsi, bibiri ne biyingira eri Nuuwa mu lyato, ekisajja n'ekikazi nga Katonda bwe yalagira Nuuwa. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ennaku 7 ziri, amazzi ag'amataba ne gaba ku nsi. Mu mwaka ogw'olukaaga ogw'obulamu bwa Nuuwa mu mwezi ogw'okubiri, ku lunaku olw'17 olw'omwezi, ku lunaku olwo ne zizibukuka ensulo zonna ez'omu nnyanja ennene n'ebituli eby'omu ggulu ne bigguka. Enkuba n'etonnyera ku nsi ennaku 40 emisana n'ekiro. Ku lunaku olwo Nuuwa n'ayingira ne Seemu ne Kaamu ne Yafeesi, abaana ba Nuuwa ne mukazi wa Nuuwa n'abakazi 3 ab'abaana be awamu nabo mu lyato. Abo na buli nsolo mu ngeri yaayo n'ente zonna mu ngeri yaazo na buli ekyewalula ku nsi mu ngeri yaakyo na buli ekibuuka mu ngeri yaakyo, buli nnyonyi eya buli kiwaawaatiro ne biyingira eri Nuuwa mu lyato 2 mu buli nnyama yonna erimu omukka ogw'obulamu. Ebyayingira ne biyingira ekisajja n'ekikazi mu buli nnyama nga Katonda bwe yamulagira. Mukama n'amuggalira munda. Amataba ne gabeera ku nsi ennaku 40. Amazzi ne geeyongera ne gasitula eryato ne liwanikibwa waggulu w'ensi. Amazzi ne gafuga ne geeyongera nnyo ku nsi, eryato ne liseeyeeya kungulu ku mazzi. Amazzi ne gayinza nnyo ku nsi, ensozi zonna empanvu ne zisaanikirwa ezaali wansi w'eggulu lyonna. Emikono 15 okugenda waggulu amazzi bwe gaayinza, ensozi ne zisaanikirwa. Buli nnyama etambula ku nsi n'efa, ekibuuka n'ente n'ensolo na buli ekyewalula ku nsi na buli muntu yenna, byonna ebyalimu omukka ogw'omwoyo ogw'obulamu mu nnyindo zaabyo, mu byonna ebyali mu lukalu ne bifa. N'asangula buli kintu kiramu ekyali kungulu ku ttaka, omuntu n'ente n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu ne bisangulibwa ku nsi. Nuuwa n'asigalawo yekka n'abo abaali awamu naye mu lyato. Amazzi ne gayinza ku nsi ennaku 15. Katonda n'ajjukira Nuuwa na buli kiramu na buli nte eyali awamu naye mu lyato. Katonda n'aleeta empewo ziyite ku nsi, amazzi ne gaweebuuka. Era n'ensulo ez'ennyanja n'ebituli eby'omu ggulu ne biggalirwa, enkuba ey'omu ggulu ne ziyizibwa. Amazzi ne gadda okuva ku nsi obutayosa, ne gaweebuuka amazzi oluvannyuma ennaku 15 bwe zaayitawo. Mu mwezi ogw'omusanvu, ku lunaku olw'17 olw'omwezi, eryato ne lituula ku nsozi za Alalati. Amazzi ne gaweebuuka obutayosa okutuusa ku mwezi ogw'ekkumi. Mu mwezi ogw'ekkumi, ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi, entikko z'ensozi ne zirabika. Awo oluvannyuma lw'ennaku 40, Nuuwa n'asumulula ekituli eky'eryato kye yakola. N'atuma namuŋŋoona n'afuluma n'addiŋŋananga okutuusa amazzi lwe gaakalira ku nsi. N'atuma ejjiba okuva waali alyoke alabe ng'amazzi gaweebuuse kungulu ku nsi. Naye ejjiba teryalaba bbanga wa kuwummuza ekigere kyalyo ne likomawo gy'ali mu lyato, kubanga amazzi gaali kungulu ku nsi yonna. N'afulumya omukono gwe n'alikwata n'aliyingiza mwali mu lyato.
N'ayosaawo ennaku musanvu nate. Nate n'atuma ejjiba okuva mu lyato. Ejjiba ne likomawo olw'eggulo mwali. Laba mu kamwa kaalyo ne muba akalagala akabisa ak'omuzeyituuni. Nuwa n'alyoka amanya nti amazzi gaweebuuse okuva ku nsi. N'ayosaawo ennaku musanvu nate n'atuma ejjiba. Awo oluvannyuma teryakomawo nate gy'ali. Awo mu mwaka ogw'olukaaga mu gumu, mu mwezi ogw'olubereberye, ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi, amazzi ne gakalira ku nsi. Nuwa n'ajjako ekyasaanikira eryato n'atunuulira, laba kungulu ku nsi nga kukalidde. Mu mwezi ogw'okubiri, ku lunaku olw'27 olw'omwezi, ensi n'ekalira. Katonda n'agamba Nuwa nti, "Va mu lyato, gwe ne mukazi wo, n'abaana bo, n'abakazi b'abaana bo awamu naawe. Ofulumye wamu naawe buli kiramu ekiri awamu naawe, mu buli nnyama yonna, ekibuuka n'ente na buli ekyewalala ku nsi. Bizaalenga bibune mu nsi, byalenga byeyongerenga ku nsi." Nuwa n'afuluma n'abaana be ne mukazi we n'abakazi b'abaana be awamu naye. Buli nsolo, buli ekyewalula, na buli ekibuuka, buli ekitambula kyonna ku nsi, mu bika byabyo, ne bifuluma mu lyato. Nuwa n'azimbira Mukama ekyoto, n'alonda ku nsolo zonna ennongoofu, ne ku bibuuka byonna ebirongoofu, n'aweerayo ebiweebwayo ebyokebwa ku kyoto. Mukama n'awulira evvumbe eddungi. Mukama n'ayogera mu mutima gwe nti, "Ensi sikyagikolimira nate oluvannyuma ku lw'omuntu, kubanga okulowooza okw'omu mutima gw'omuntu kubi okuva mu buto bwe. So sikyakuba nate oluvannyuma buli kiramu nga bwe nkoze. Ensi ng'ekyaliwo okusiga n'okukungula, era empewo n'ebbugumu, era ekyeya n'ettoggo, era emisana n'ekiro tebiggwengawo." Katonda n'awa Nuwa n'abaana be omukisa. N'abagamba nti, "Mwalenga, mweyongerenga, mujjule ensi. N'ekitiibwa kyammwe n'entiisa yammwe binaabanga ku buli nsolo ey'ensi, na ku buli nnyonyi eya waggulu, era ne byonna ebijjuza olukalu, n'ebyennyanja byonna biweereddwayo mu mukono gwammwe. Buli kiramu ekitambula kinaabanga kyakulya gye muli, ng'omuddo ogumera byonna mbibawadde. Naye ennyama awamu n'obulamu bwayo gwe musaayi gwayo temugiryanga. Era omusaayi gwammwe ogw'obulamu bwammwe siiremenga kuguvunaana eri buli nsolo n'aguvunaananga, n'eri omuntu, eri buli muganda w'omuntu n'avunaananga obulamu bw'omuntu. Buli muntu anaayiwanga omusaayi gw'omuntu, omusaayi gwe guyiibwenga abantu, kubanga mu kifaananyi kya Katonda mwe yakolera abantu. Nammwe mwalenga, mweyongerenga, muzaalenga nnyo ku nsi, mweyongerenga omwo." Katonda n'agamba Nuwa n'abaana be awamu naye nti, "Nange laba nywezezza endagaano yange nammwe, era n'ezadde lyammwe erinaddangawo, era na buli ekiramu ekiri awamu nammwe, ennyonyi, ente, na buli nsolo ey'ensi awamu nammwe, byonna ebiva mu lyato, buli nsolo ey'ensi. Nange nnaanywezanga endagaano yange nammwe. Si ebirina omubiri byonna tebikyazikiririzibwa nate mulundi gwakubiri n'amazzi ag'amataba. So tewakyabaawo mataba nate mulundi gwakubiri okuzikiriza ensi." Katonda n'ayogera nti, "Kano ke kabonero ak'endagaano gye ndagaana nze nammwe na buli kitonde kiramu ekiri nammwe okutuusa emirembe gitaliggwaawo. Nteeka musoke wange ku kire, era anaabanga kabonero ak'endagaano gye ndagaanye n'ensi. Kale olunaatuukanga, bwe nnaaleetanga ekire ku nsi, musoke anaalabikiranga ku kire, nange najjukiranga endagaano yange gye ndagaanye nze nammwe na buli kitonde kiramu ekirina omubiri kyonna. N'amazzi tegaafuukenga nate mataba okuzikiriza omubiri gwonna. Ne musoka anaabanga ku kire,
nange namutunuliranga njijukira endagaano eteri ddiba Katonda gy'alagaanye na buli kitonde ekiramu ekirina omubiri kyonna ekiri mu nsi. Katonda n'agamba Nuuwa nti ako ke kabonero ak'endagaano gye nnywezezza nze na buli ekirina omubiri ekiri ku nsi. N'abaana ba Nuuwa abaava mu lyato Seemu ne Kaamu ne Yafeesi. Ne Kaamu ye yazaala Kanani. Abo bonsatule Nuuwa be yazaala n'abazzukulu baabo be baabona ensi zonna. Nuuwa n'atanula okuba omulimi n'asimba olusuku olw'emizabbibu n'anywa ku mwenge gwalwo n'atamiira n'akunamira mu weema ye. Kaamu ye yazaala Kanani n'alaba ensonyi za kitaawe n'abuulira baganda bababiri abaali ebweru. Seemu ne Yafeesi ne batoola ekyambalo ne bakiteeka ku bibegabega byabwe bombi ne batambula ekyennyuma nnyuma ne babika ku nsonyi za kitaabwe era amaaso gaabwe nga gatunuulira nnyuma ne batalaba nsonyi za kitaabwe. Nuuwa n'atamiruhuka mu mwenge gwe n'amanya omwana w'omuto bwe yamukola n'ayogera nti Kanani akolimirwe anaabanga muddu w'abaddu eri baganda be. Era yayogera nti Mukama yeebazibwe Katonda wa Seemu era Kanani abeerenga muddu we. Katonda agaziye Yafeesi era atuulenga mu weema za Seemu era Kanani abeerenga muddu we. Nuuwa n'awangaala amataba nga gamaze okubaawo emyaka 35. N'ennaku zonna eza Nuuwa zaali 95 n'afa. Ne kuno kwe kuzaala kw'abaana ba Nuuwa. Seemu, Kaamu ne Yafeesi. Abaana ne babazaalirwa amataba nga gamaze okubaawo. Abaana ba Yafeesi, Gomeri ne Magogi, ne Madayi, ne Yivani, ne Tubali, ne Meseki, ne Tirasi. N'abaana ba Gomeri, Asukenazi, ne Lifasi, ne Togaluma. N'abaana ba Yavani, Erisa, ne Talusisi, Kitimu, ne Dodanimu. Abo be baagabirwa ebizinga ebyamawanga mu nsi zaabwe. Buli muntu ng'olulimi lwe bwe lwali, ng'ebika byabwe bwe byali mu mawanga gaabwe. N'abaana ba Kaamu, Kuusi, ne Mizulayimu, ne Puuti, ne Kanani. N'abaana ba Kuusi, Seeba, ne Kavira, ne Sabuta, ne Laama, ne Sabuteka. N'abaana ba Laama, Seeba, ne Dedani. Kuusi n'azaala Nimuloodi, n'atanula okuba ow'amaanyi mu nsi. Yali muyizzi w'amaanyi mu maaso ga Mukama. Kyekiva kyogerwa nti, nga Nimuloodi omuyizzi ow'amaanyi mu maaso ga Mukama. N'okusooka kw'obwakabaka bwe kwali Babeeri, ne Ereki, ne Akudi, ne Kalune mu nsi Sinali. N'ava mu nsi omwo n'agenda mu Bwasuli, n'azimba Nineve, ne Lekobosiira, ne Kala, ne Leseni ekiri wakati wa Nineve ne Kala. Ekyo kye kibuga ekinene. Mizulayimu n'azaala Ludimu, ne Anamimu, ne Lekabimu, ne Nafutukimu, ne Pasulusimu, ne Kasulukimu, omwava Abafirisuuti, ne Kafutolimu. Kanani n'azaala Zidoni omubereberyewe, ne Keesi, n'Omuyebusi, n'Omwamoli, n'Omugirugaasi, n'Omukiivi, n'Omwaluki, n'Omusiini, n'Omwaluvada, n'Omuzemali, n'Omukamasi, n'ebika eby'Omukanani ne biddirira abo okubona. N'ensalo ey'Omukanani yava mu Zidoni ng'ogenda Gerali n'etuuka ku Gaza, era yatuuka ku Lasa ng'ogenda Sodomu ne Gomora ne Aduma ne Zeboyimu. Abo be baana ba Kaamu, ebika byabwe nga bwe byali n'ennimi zaabwe mu nsi zaabwe mu mawanga gaabwe. Era ne Seemu jjajja w'abaana bonna aba Eberi, muganda wa Yafeesi omukulu, naye n'azaalirwa abaana. Abaana ba Seemu, Eramu ne Asuli
ne Alupakusadi, ne Ludi, ne Alamu. N'abaana ba Alamu, Wuzi, ne Kuuli, ne Geseri, ne Masi. Ne Alupakusadi n'azaala Seera, Seera n'azaala Eberi. Eberi n'azaalirwa abaana babiri erinnya ly'omu Pereji, kubanga mu nnaku ze ensi zonna mwe zaagabirwa. N'erinnya lya muganda we Yokutaani. Yokutaani n'azaala Alumodaadi, ne Serefu, ne Kazalumavesi, ne Yera, ne Kadolaamu, ne Uzali, ne Dikula, ne Obali, ne Abimayeri, ne Seba, ne Ofiri, ne Kavira, ne Yobabu. Abo bonna baana ba Yokutaani. N'ensi gye baatuulamu yava mu Mesa ng'ogenda Eserali, olusozi olw'ebuvanjuba. Abo be baana ba Seemu, ebika byabwe nga bwe byali, n'ennimi zaabwe, mu nsi zaabwe, amawanga gaabwe nga bwe gaali. Ebyo by'ebika eby'abaana ba Nuuwa ng'okuzaalibwa kwabwe bwe kwali mu mawanga gaabwe. Era mu abo mwe gaava amawanga okwawulirwa mu nsi amataba nga gamaze okubaawo. N'ensi zonna zaalina olulimi lumu n'enjogera emu. Awo bwe baali batambula ebuvanjuba, ne balaba olusenyi mu nsi Sinali, ne batuula omwo. Ne bagambagana nti, kale nno tukole amatoffaali, tugookere ddala. Awo ne baba n'amatoffaali mu kifo ky'amayinja, n'ebitosi mu kifo ky'ennoni. Ne boogera nti, kale nno twezimbire ekibuga, n'ekigo, ekirituusa entikko yaakyo mu ggulu, era twefunire erinnya, tuleme okusaasaanira ddala ewala mu nsi zonna. Mukama nakka okulaba ekibuga n'ekigo abaana b'abantu bye bazimba. Mukama n'ayogera nti, laba, abo ly'eggwanga limu, era bonna balina olulimi lumu. Era kino kye batanula okukola, ne kaakano tewali ekigenda okubalema kye baagala okukola. Kale nno, tukke tutabulire eyo olulimi lwabwe, baleme okutegeera enjogera yaabwe bokka na bokka. Bw'atyo Mukama n'abasaasaanyiza ddala okuva eyo okubona ensi zonna, ne baleka okuzimba ekibuga. Erinnya lyakyo kye lyava lituumibwa Babeeri, kubanga eyo Mukama gye yatabulira olulimi lw'ensi zonna, n'okuva eyo Mukama n'abasaasaanyiza ddala okubona ensi zonna. Kuno kwe kuzaala kwa Seemu. Seemu yali yakamaze emyaka 10, n'azaala Alupakusadi, amataba nga gaakamaze emyaka 2 okubaawo. Seemu n'awangaala bwe yamala okuzaala Alupakusadi emyaka 5, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Alupakusadi n'amala emyaka 3-5, n'azaala Seera. Alupakusadi n'awangaala bwe yamala okuzaala Seera emyaka 4-3, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Seera n'amala emyaka 3, n'azaala Eberi. Seera n'awangaala bwe yamala okuzaala Eberi emyaka 4-3, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Eberi n'amala emyaka 3-4, n'azaala Pereji. Eberi n'awangaala bwe yamala okuzaala Pereji emyaka 4-3, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Pereji n'amala emyaka 3, n'azaala Leewo. Pereji n'awangaala bwe yamala okuzaala Leewo emyaka 2-9, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Leewo n'amala emyaka 3-2, n'azaala Seruji. Leewo n'awangaala bwe yamala okuzaala Seruji emyaka 2-7, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Seruji n'amala emyaka 3, n'azaala Nakoli. Seruji n'awangaala bwe yamala okuzaala Nakoli emyaka 2, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Nakoli n'amala emyaka 2-9, n'azaala Teera. Nakoli n'awangaala bwe yamala okuzaala Teera emyaka 10-19, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Teera n'amala emyaka 7, n'azaala Ibulaamu, Nakoli ne Kalani. Era kuno kwe kuzaala kwa Teera. Teera yazaala Ibulaamu,
Nakoli ne Kalani. Kalani n'azaala Lutti. Kalani n'afiira awali kitaawe mu nsi mwe yazaalirwa mu Uuli y'ensi ey'Abakaludaaya. Na Ibulaamu ne Nakoli ne beewasiza abakazi. Omukazi wa Ibulaamu erinnya lye Salaayi n'omukazi wa Nakoli erinnya lye Mirika, omwana wa Kalani. Ye kitaawe wa Mirika era kitaawe wa Isika. Era Salaayi yali mugumba teyalina mwana. Tera n'atwala Ibulaamu omwana we ne Lutti omwana wa Kalani omuzzukulu we ne Salaayi muka mwana we omukazi w'omwana we Ibulaamu ne bavaayo nabo mu Uuli y'ensi ey'Abakaludaaya okuyingira mu nsi ya Kanani ne batuuka e Kalani ne batuula eyo. N'ennaku za Tera zaali emyaka 25 Tera n'afiira mu Kalani. Awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti va mu nsi ya nnyo era awali ekikaakyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi gye ndikulaga. Nange ndikufuula eggwanga ddene era n'akuwanga omukisa era n'akuzanga erinnya lyo era beeranga mukisa ggwe. Nange n'abawanga omukisa abanakusabiranga ggwe omukisa n'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mwebiri weerwa omukisa. Bw'atyo Ibulaamu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba, ne Lutti n'agenda naye. Ibulaamu yali yaakamaze emyaka 75 bwe yava mu Kalani. Ibulaamu n'atwala Salaayi mukazi we ne Lutti omwana wa muganda we n'ebintu byabwe byonna bye baali bakuŋŋaanyizza n'abantu be baafunira mu Kalani ne bavaayo okuyingira mu nsi ya Kanani ne bayingira mu nsi ya Kanani. Ibulaamu n'ayita mu nsi n'atuuka mu kifo kya Sekemu awali omuvule gwa Moole. Era Omukanani yali mu nsi mu biro ebyo. Mukama n'alabikira Ibulaamu n'ayogera nti ezadde lyo ndiriwo ensi eno. N'azimbira eyo ekyoto eri Mukama eyamulabikira. N'avaayo n'agenda awali olusozi ku luuyi olw'ebuvanjuba olw'e Beseri. N'asimba eweema ye e Beseri nga kiri ku luuyi olw'ebugwanjuba ne Ayi ku luuyi olw'ebuvanjuba n'azimbira eyo kyoto eri Mukama n'akaabya erinnya lya Mukama. Ibulaamu n'atambula ng'akyakwata ekkubo ery'obukiiko obwa ddyo. Ne wagwa enjala mu nsi. Ibulaamu n'aserengeta mu Misiri okutuula omwo kubanga enjala yali nnyingi mu nsi. Awo bwe yali nga n'atera okuyingira mu Misiri n'alyoka agamba Salaayi mukazi we nti laba manyi ggwe oli mukazi mulungi okulaba. Kale Abamisiri bwe bali kulaba kyebaliva boogera nti oyo ye mukazi we era balinzi tanze naye ggwe bali kuwonya mulamu. Oyogeranga nkwegayiridde nga ggwe oli mwannyinaze ndyoke ndabe ebirungi ku bubwo n'obulamu bwange buwone ku lulwo. Awo Ibulaamu bwe yamala okuyingira mu Misiri Abamisiri ne balaba omukazi nga mulungi nnyo. N'abakungu ba Falaawo ne bamulaba ne bamutendereza eri Falaawo ne batwala omukazi mu nnyumba ya Falaawo. N'akola bulungi Ibulaamu ku bubwe n'aba n'endiga n'ente n'endogoyi ensajja n'abaddu n'abazaana n'endogoyi enkazi n'engamira. Mukama n'abonyaabonya Falaawo n'ennyumba ye n'ebibonoobona ebikulu olwa Salaayi mukazi wa Ibulaamu. Falaawo n'ayita Ibulaamu n'ayogera nti kino kiki ky'onkoze? Kiki ekyakulobera okumbuulira nga ye mukazi wo? Kiki ekyakwogeza nti ye mwannyinaze? Nange n'okutwala ne mmutwala okuba mukazi wange. Kale kaakano laba mukazi wo omutwale weegendere. Falaawo n'amulagiririza abasajja ne bamuwerekerako ye ne mukazi we ne byonna bye yalina. Ibulaamu n'alinnya n'ava mu Misiri ye ne mukazi we ne byonna bye yalina ne Lutti wamu naye ne bagenda mu bukiika obwa ddyo. Era Ibulaamu yalina obugagga bungi, ente ne ffeeza ne zaabu. N'agenda ng'atambula n'ava mu bukiika obwa ddyo n'atuuka e Beseri mu kifo eweema ye mwe yasooka okubeera wakati w'e Beseri ne Ayi. Mu kifo eky'ekyoto kye yakola eyo olubereberye, Ibulaamu n'akabira erinnya lya Mukama.
Era ne Lutti eyagenda ne Ibulaamu yalina embuzi n'ente n'eweema. Ensi n'etebayinza bombi okutuula wamu kubanga ebintu byabwe byali bingi n'okuyinza ne batayinza kutuula wamu. Ne wabaawo empaka eri abasumba b'ente za Ibulaamu n'abasumba b'ente za Lutti. Era Omukanani n'Omuperezi baatuula mu nsi mu nnaku ezo. Ibulaamu n'agamba Lutti nti waleme okubaawo empaka nkwegayiridde eri nze naawe n'eri abasumba bange n'abasumba bo kubanga tuli baaluganda. Ensi yonna teri mu maaso go, yawukana nange nkwegayiridde, obanga oneeroboza omukono gwa kkono nange naagenda ku mukono ogwa ddyo, naawe bw'oneeroboza omukono ogwa ddyo nange naagenda ku mukono ogwa kkono. Lutti n'ayimusa amaaso ge n'alaba olusenyi olwa Yoludaani lwonna nga mulimu amazzi mangi wonna wonna, Mukama nga tannazikiriza Sodoma ne Ggomola, nga lufaanana ng'olusuku lwa Mukama ng'ensi y'e Misiri ng'ogenda mu Zowaali. Awo Lutti ne yeeroboza olusenyi lwonna olwa Yoludaani. Lutti n'atambula ebuvanjuba ne baawukana bokka na bokka. Ibulaamu n'atuula mu nsi ya Kanani ne Lutti n'atuula mu bibuga eby'omu lusenyi. N'ajjulula eweema ye n'agituusa e Sodoma. N'abantu ab'omu Sodoma baali babi era boonoonyi nnyini mu maaso ga Mukama. Mukama n'agamba Ibulaamu Lutti bwe yamala okwawukana naye nti yimusa kaakana amaaso go otunule ng'oyima mu kifo mw'oli obukiiko obwa kkono n'obwa ddyo n'ebuvanjuba n'ebugwanjuba, kubanga ensi yonna gy'olabye ndigiwa ggwe n'ezzadde lyo emirembe gyonna, era ndifuula ezzadde lyo ng'enfuufu ey'oku nsi. Era omuntu bw'ayinza okubala enfuufu ey'oku nsi era n'ezzadde lyo liribalika. Golokoka otambule obune ensi obuwanvu bwayo n'obugazi bwayo kubanga ndigiwa ggwe. Ibulaamu n'ajjulula eweema ye n'ajja n'atuula awali emivule gy'amamule egiri mu Kebbulooni n'azimbira eyo kyoto eri Mukama. Awo mu mirembe gya Amulaferi kabaka we Sinali, Aliyoki kabaka we Erasali, Kedolawomeri kabaka we Eramu n'ejja Tidali kabaka we Goyiyimu ne balwana ne Beera kabaka we Sodoma ne Biruusa kabaka we Ggomola, Sinaabu kabaka we Aduma ne Semeberi kabaka we Zeboyimu ne kabaka we Beera ye Zowaali. Abo bonna ne beegattira mu kiwonvu Sidimu, eyo ye nnyanja ey'omunnyo. Baaweerereza Kedolawomeri emyaka 12 ne mu mwaka gw'13 ne bajeema. Ne mu mwaka gw'14 Kedolawomeri n'ajja ne bakabaka abaali awamu naye ne bakubira Abaleefa mu Asterosikulayimu n'Abazuuzi mu Kaamu n'Abeemi mu Savekiriya Sayimu n'Abakooli ku lusozi lwabwe Seyiri ne babagoba okutuusa Erupalani ekiri okumpi n'eddungu. Ne baddayo ne batuuka Ennumisupaati ye Kadesi ne bakuba ensi yonna ey'Abamaleki era n'ey'Abamoli abaatuula mu Kazazo Tunamali. Ne watabaala kabaka we Sodoma ne kabaka we Ggomola ne kabaka we Adoma ne kabaka we Zeboyimu ne kabaka we Beera ye Zowaali. Ne bategeka olutalo okulwanira nabo mu kiwonvu Sidimu, okulwana ne Kedolawomeri kabaka we Eramu ne Tidali kabaka we Goyimu ne Amulaferi kabaka we Sinali ne Aliyoki kabaka we Erasali, bakabaka abana nga balwana n'abataano. Era ekiwonvu Sidimu kyali kijjudde obunnyo obw'ebitosi, ne bakabaka b'e Sodoma ne Ggomola ne badduka ne baguwomu, n'abo abaasigalawo ne baddukira mu ku lusozi. Ne banyaga ebintu byonna eby'omu Sodoma ne Ggomola n'ebyokulya byabwe byonna ne beegendera. Ne banyaga Lutti omwana wa muganda wa Ibulaamu eyatuulanga mu Sodoma n'ebintu bye ne bagenda. Ne wajja omu eyawonawo n'abulya Ibulaamu mu Ebulaniya, oyo yatuulanga awali emivule gy'amamule Omwamuli muganda wa Esukooli era muganda wa Aneri
nabo baali nga balaganye ne Ibulaamu. Ibulaamu bwe yawulira nga banyaga muganda we n'agenda n'abasajja be abaayigirizibwa okulwana abaazaalirwa mu nnyumba ye 318. Ne babagoberera okutuusa ku Ddaani. Ne baawukanamu okubalumba ekiro ye n'abaddu be. Ne babakuba ne babagoberera okutuusa ku Koba ekiri mu mukono ogwa kkono ogw'e Damasiko. N'akomyawo ebintu byonna era n'akomyawo ne muganda we Lutti n'ebintu bye era n'abakazi n'abantu. Ne kabaka w'e Sodoma n'afuluma okumusisinkana bwe yamala okukomawo nga Sekedola w'Omeri ne bakabaka abaali naye mu kiwonvu Save kye kiwonvu kya kabaka. Ne Merukizeddeeki kabaka w'e Salimu n'aleeta emmere n'omwenge era ye yali kabona wa Katonda ali waggulu ennyo. N'amusabira omukisa n'ayogera nti Ibulaamu aweebwa omukisa Katonda ali waggulu ennyo nannyini ggulu n'ensi. Era Katonda ali waggulu ennyo atenderezebwe akugabidde abalabe bo mu mukono gwo n'amuwa ekitundu eky'ekkumi ekya byonna. Kabaka w'e Sodoma n'agamba Ibulaamu nti mpanze abantu ebintu obyetwalire ggwe. Ibulaamu n'agamba kabaka w'e Sodoma nti nnyimusizza omukono gwange eri Mukama Katonda ali waggulu ennyo nannyini ggulu n'ensi nga ndayira nti siritwala kagwa newankubadde akakoba k'engatto newankubadde akantu konna k'olina oleme okwogera nti mugaggawazizza Ibulaamu. Wabula ebyo abavubuka bye balidde n'omugabo gw'abasajja abagenda nange Aneri, Esukoli ne Mamule abo batwale omugabo gwabwe. Oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama ne kijira Ibulaamu mu kwolesebwa nga kyogera nti, totya Ibulaamu, nze ngaboyo n'empeera ye ennene nnyo. Ibulaamu n'ayogera nti, ayi Mukama Katonda, onompa ki? Kubanga ntambula nga sirina mwana. Naye alirya ennyumba yange ye Damasiko eriyeeza. Ibulaamu n'ayogera nti, laba nze tompadde zadde. Era laba eyazaalirwa mu nnyumba yange ye musika wange. Era laba ekigambo kya Mukama ne kimujjira nga kyogera nti, omuntu oyo taliba musikaawo, naye aliva mu ntumbu ezo ggwe yaliba musikaawo. N'amufulumya ebweru n'ayogera nti, tunuulire eggulu kaakano, obale munyeenye, bw'onooyinza okuzibala? N'amugamba nti, ezadde lyo bwe liriba bwe lityo. N'akkiriza Mukama n'akumubalira okuba obutuukirivu. N'amugamba nti, nze Mukama eyakujja mu wuuli ey'Abakaludaaya okukuwa ensi eno okugisikira. N'ayogera nti, ayi Mukama Katonda, kiki ekinantegeeza nga ndigisikira? N'amugamba nti, ontwalire ente enkazi eyakamaze emyaka esatu, n'embuzi enkazi eyakamaze emyaka esatu, n'endiga ensajja eyakamaze emyaka esatu, ne kaamukuukulu n'ejjiba etto. Ne yeetwalira ebyo byonna n'abyasaamu wakati, n'ateeka ebitundu bibiri bibiri nga birabagana, naye ennyonyi n'atazaasaamu. N'amasega ne gagwa ku mirambo, Ibulaamu n'agagoba. Awo enjuba bwe yali ng'egwa, otulo otungi ne tugwa ku Ibulaamu. Era laba entiisa y'ekizikiza ekikutte n'emugwako. N'agamba Ibulaamu nti, tegeerera ddala ng'ezadde lyo liri bagenyi mu nsi etali yaabwe, era balibaweereza, era balibabonyaabonyeza emyaka 40. Era n'eggwanga eryo lye baliweereza ndirisalira omusango, ne balyoka bavaamu nga balina ebintu bingi. Naye ggwe oligenda awali bajjajjaabo n'emirembe, oliziikibwa bw'olimala okuwangala obulungi. Ne mu mirembe egy'okuna balikomawo nate wano, kubanga obutali butuukirivu obw'Omwamoli tebunnatuukirira. Awo enjuba bwe yamala okugwa, ekizikiza nga kikutte, laba ekikuumi ekinyooka n'omumuli ogwaka ne biyita wakati awali ebitundu ebyo. Ku lunaku olwo Mukama n'alagana ne Ibulaamu ng'ayogera nti, ezadde lyo ndiwadde ensi eno okuva ku mugga ogw'e Misiri okutuuka ku mugga omunene, omugga Fulaati. Omukeene n'omukenizi n'omukadumooni n'omukiiti n'omuperizi n'abaleefa n'omwamoli
n'omu Kanani, n'omu Girugasi, n'omu Yebusi. Salayi, mukazi wa Ibulaamu n'atamuzaalira baana. Era yalina omuzaana omu Misiri erinnya lye Agali. Salayi n'agamba Ibulaamu nti, laba nno, Mukama nziyizza okuzaalanga. Nkwegayiridde yingira eri omuzaana wange. Mpozi ndifuna abaana mu ye. Ibulaamu n'awulira eddoboozi lya Salayi. Salayi mukazi wa Ibulaamu n'atwala Agali omu Misiri muzaana we. Ibulaamu bwe yali akamaze emyaka 10 okutuula mu nsi ya Kanani, n'amuwa Ibulaamu musajja we okuba mukazi we. N'ayingira eri Agali, naye n'aba olubuto. Awo we yalaba ng'ali lubuto, mugole we n'anyoomebwa mu maaso ge. Salayi n'agamba Ibulaamu nti, okwonoona kwange kube ku ggwe, nakuwa muzaana wange mu kifuba kyo. Kale bwe yalaba ng'ali lubuto n'ennyoomebwa mu maaso ge, Mukama atusalire omusango nze naawe. Naye Ibulaamu n'agamba Salayi nti, laba, omuzaana wo ali mu mukono gwo, mukolere ekifaanana ekirungi mu maaso go. Salayi n'amujooganga n'adduka mu maaso ge. Ne malayika wa Mukama n'amulabikira awali oluzzi olw'amazzi mu ddungu, oluzzi oluli mu kkubo ng'ogenda Suuli. N'ayogera nti, Agali, muzaana wa Salayi, ovaawa era ogenda wa? Naye n'ayogera nti, nziruka mu maaso ga mugole wange Salayi. Ne malayika wa Mukama n'amugamba nti, ddayo eri mugole wo, ogonde wansi w'emikono gye. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti, ndyongera nnyo ezadde lyo n'okubala n'okuba neyitabalika olw'obungi. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti, laba, oli lubuto era olizaala omwana wa bulenzi era olimutuuma erinnya Isimayiri, kubanga Mukama awulidde okubonyaabonyezebwako. Era aliba ng'entulege mu bantu, omukono gwe gunaalwananga na buli muntu, n'omukono gwa buli muntu gunaalwananga naye. Era n'atuulanga wali baganda be bonna. N'ayita erinnya lya Mukama eyayogera naye nti, gwe Katonda alaba, kubanga yayogera nti, n'okutunula ntunuulidde oyandaba. Oluzzi kye lwava luyitibwa Beerira Kayiro. Laba, luli wakati wa Kadesi ne Beredi. Agali n'azaalira Ibulaamu omwana. Ibulaamu n'atuuma omwana we Agali gwe yazaala erinnya lye Isimayiri. Ibulaamu yali yakamaze emyaka 86 Agali bwe yazaalira Ibulaamu Isimayiri. Awo Ibulaamu bwe yali yakamaze emyaka 99, Mukama n'alabikira Ibulaamu n'amugamba nti, nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tambuliranga mu maaso gange obeerenga mutuukirivu. Nange ndiragaana endagaano yange nze naawe era ndikwaza nnyo. Ibulaamu n'avunama amaaso ge, Katonda n'ayogera naye nti, nze, laba, endagaano yange eri naawe, naawe oliba kitaawe w'amawanga amangi. So tokyayitibwanga nate erinnya lyo Ibulaamu, naye erinnya lyo linaabanga Ibulayimu, kubanga nkufudde kitaawe w'amawanga amangi. Era ndikwaza nnyo era ndikufuula amawanga ne bakabaka baliva mu ggwe. Era ndinyweza endagaano yange nze naawe n'ezzadde lyo eririddawo okutuusa emirembe gyabwe gyonna okuba endagaano eteriddiba, okuba Katonda eri ggwe n'eri ezzadde lyo eririddawo. Era ndikuwa ggwe n'ezzadde lyo eririddawo ensi gye watambulirangamu, ensi yonna eya Kanani, okugirya emirembe gyonna. Era nze n'abeeranga Katonda waabwe. Katonda n'agamba Ibulaamu nti, naawe, gw'olikwata endagaano yange, gwe n'ezzadde lyo eririddawo okutuusa emirembe gyabwe gyonna. Eno endagaano yange gye munaakwatanga, eri nze nammwe n'ezzadde lyo eririddawo, buli musajja mummwe anaakomolwanga. Era munaakomolwanga omubiri gw'ekikuta kyammwe. Era kunaabanga kabonero ak'endagaano eri nze nammwe. Anaamalanga ennaku 8 anaakomolwanga mummwe, buli musajja mu mirembe gyammwe gyonna anaazaalirwanga mu nnyumba. Era n'oyo munnaggwanga yenna gw'anaabaguzanga n'ebintu atali wa kuzadde yammwe anaazaalirwanga mu nnyumba yo, n'oyo anaagulibwanga n'ebintu byo kibagwanira okumukomolanga, n'endagaano yange n'ebanga mu mubiri gwammwe okuba endagaano eteriddiba.
n'omusajja atali mukomole atakomolwanga mu mubiri ogw'ekikuta kye, obulamu bwe bunaazikiririzibwanga mu bantu be ng'amenya endagaano yange. Katonda agamba Ibulayimu nti Salaayi mukazi we tokyamuyita erinnya lye Salaayi, naye Saala lye linaabanga erinnya lye. Nange ndimuwa omukisa era nate ndikuwa omwana mu ye. Weewaawo ndimuwa omukisa naye aliba nnyina w'amawanga, bakabaka b'abantu baliva mu ye. Ibulayimu n'alyoka avunnama amaaso ge n'aseka, n'ayogera mu mutima gwe nti, omwana alizaalirwa oyo eyakamaze emyaka 100, era ne Saala eyakamaze emyaka 90 alizaala. Ibulayimu n'agamba Katonda nti, singa Isimayiri anaabanga mulamu mu maaso go. Katonda n'ayogera nti, nedda, naye Saala mukazi wo alikuzaalira omwana, naawe olimutuuma erinnya lye Isaaka. Nange nnaanywezanga endagaano yange naye okuba endagaano eteriddiba eri ezzadde lye eririddawo. Nibyo Isimayiri, nkuwulidde. Laba, muwadde omukisa era ndimwaza, era ndimwongera nnyo, alizaala abakungu 12 era ndimufuula eggwanga eddene. Naye endagaano yange nnaaginywezanga eri Isaaka. Saala gwali kuzaalira mu biro ebyo ebyateekebwawo mu mwaka ogugenda okujja. N'aleka okwogera naye. Katonda n'alinnya n'ava eri Ibulayimu. Ibulayimu n'atwala Isimayiri omwana we, ne bonna abaazaalirwa mu nnyumba ye, ne bonna abaagulibwa n'ebintu bye, buli musajja mu bantu ab'omu nnyumba ya Ibulayimu, n'abakomolera ku lunaku olwo omubiri ogw'ekikuta kyabwe nga Katonda bwe yabagamba. Ibulayimu yali yaakamaze emyaka 99 bwe yakomola omubiri ogw'ekikuta kye, ne Isimayiri omwana we yali yaakamaze emyaka 13 bwe yakomolwa omubiri gw'ekikuta kye. Ku lunaku lumu Ibulayimu n'akomolebwa ne Isimayiri omwana we, n'abasajja bonna ab'omu nnyumba ye, abo abaamuzaalirwa mu nnyumba, n'abo munnaggwanga yenna be yamuguza n'ebintu, ne bakomolwa wamu naye.